Soul Films. Oludeya nyamunange na yengumye era zizunge. Wabula mukwano guluma mubudde w'ekire y'omu matumbi. Ngazisobola nakaba zinkabirani ataligwe. Nkulinze ani amaso gani kugalimika sawa. Nkulinze dia obudde tebutambula ganinda. Nkulinze ani amaso gani kugalimika sawa. Nkulinze dia obudde tebutambula ganinda. Wambadde nsonga ey'okukwagala nkwagala, nazeemu nkwagala era nkwagala nkwagala. Ensi erungi wange erimu ebimuli, oli kimuli onyumira zwiki. Gw'oli mulungi. Nkulinze ani amaso gani kugalimika sawa. Nkulinze dia obudde tebutambula ganinda. Nkulinze ani amaso gani kugalimika sawa. Nkulinze dia Nyabo ovao. Tasha, mbade mbako manji, mshoti. Ova manji? Mshoti kwenye mbade. Chane guwa kakasa ova manji? Vetu ina makizi. Chio gamba ova manji? Mkubuzo ugusembe ova manji, ova inajoro? Tata, mshoti.
katu ya gala ngugambe vitali mtufu mva manju mshoti. Ni mwana kwe. Mwana kwe. Lwatu ya gala kumkubiso mutima mve mwa mutima guwabike mfe. Lundu za lujo ulile sanyo. Gwe tu sora kutegera magazine nti homusajja gwe njogera na yategera. Eh? Nzikirize ebigambo bintu ova manju. Eh? Kachitara goyaga nawe nkugambe ebichi nkugambe ebitali bitufu nze kuchecho che nkugambe eva manju tatu wedda we. Nze musiru kwegala. Nze musiru atasobola kubuzanga nga nyine ensonga. Tasobola na kuteka magazi nwa gama wa msa jono lwacha ambuza jemva mudemu anse edufu. Kale wabu wa manju. Wadofu mwana wabade mungu yeshi. Ateta ato zino zenyini ati. No mtu nuri ya wabade ya mbadeze ngoi. Ateta zini ngoi weda zendi mubaninai. Kale wabazi wabade mungu. Ate wakugenzo kuma onge lezo wakende mungu nga zo yambade. Nebi mga sibitu ya nzo zinu zinu weda zendi muku vwa weda sina zizi ni ngu. Hii ni muka makatuonde. Nasagwa. Enolo siye njini. Kati mwana gwe. Kankubuzi. Gwabu wa genzo kutambula. Eh? Engwezi wabademu. No. Toena uwazitade. Tewalo uwazitante uwazitade. Wainzo kuwa umuta inzo kuyamba nazi jao. Nazi kukumeza wewa kama, ni mkama andabia. Kati umano mkulu, umano mkulu mumakamu. Ata ambula yeye ambule mwe aleka mkubo mama. Ndabia. Kakati nyabu njaka lumbuli. Chiche chikugenda musikonga wewa ambule mwe ngozileka mumusiko. Nzira muma angu. Tata nze sina ngwe zene ya mbude, sina wale kakongo ya mbuzi kukuwa ngwe dandu. Gwe, nolugwe wane. Mbuzi nusikati yani. Tata nsaba kunsonywa, nsonywa tata, wala isi tata nsonywa sikenda bidamu. Saa kusonyiwa tanda. Aga kusonyiwa. Msonyiwa sige na bidamu. Nika mbuze mwa. Siti cho zunza. Chifana jicho wadeba togo. Muto wagenda kukula hatia. Gumutu kwemba denesiga. Mukama Katonda. Obele chifana ni chamunu ni katilaba. Laba. Jotambule mwe jozileka. Mkama Katonda, guna mungu guwengu vya mneni. Kati mwana guwengu burira. Saga la kuda mkula vangu ova wano. Ngu ova wano. Ompulira. Mpulide tata. Gwe jejemba nyo, jejemba nyo. Kati okuva noru walero, okuva noru walero. Konda mungu vya wano. Gwe. Ompulira. Mpulide tata. Mpulizi, ate jejemba, ya sama nyongo oyogira vyo takegira. Teke bintu mtu wabi hankugamba. Chana guo kundamu kusangangu ovudo, wade chigerechi, nubuko mriango kwa nyumba. Nubuko mriango kwa nyumba, mwana guo ngenda kuzaru kuka. Nazemu kwagala, ira kwagala, kwagala. Enzi elunji wangeri muwebi muli. Lijimuli onyumira zwiki wali mulunji ngulinze ani amasoga nikugadi mikasawa ngulinze dia Egira Hi, Sean. Sean. Ono nye chua. Oya gala chua. Sean. Mutipa chua kunga bati njira mpumulamu. Otandikide wonti nye chua.
ngo umula mo umula mo juwa wano wa umulia wano sanga te kumanyira ojo zungwa buzunzi uzungira ko kana makaga ko shamina kugamba nesonye wa nera bitaje wanda ba lwacho zungira ko sure nze shinde se wano kutesa butesa nawe tutese nga abantu abakulu era nga nkusaba bambi njira mbereko wano mwezi nga gumu wegugwako sigenda kwesibako kuba mazima nswala njagala nekweke ko wana akabanga eri abantu bange ne bazadde bange kuba mazima ntambulira mu kuswala buli wentuka nga bansonga mwemimwa ate jukira shona we wali onkwana wangambo ali mukwano gwange kakati njagala mberewo nga friend wo nga mukwano gwo Sham, tekijja kola. Oba nakusuubiza ki nga mukwano oba nagamba ky'oba oli mukwano gwa tekijja kola. Ate kino kikubuula kijja kunzi. Aba bagenda bakuwa amagezi. Mbojjo kwesolo kujjuku. Ojjobeerewa. Simanyi nyine obeerewa omwezi. Simanyi ebbanga ky'oswala. Oswale. Bimbuze binkwatirako. Kati ddayo bagambe nti oli njama yabuuka. Mugezi. Ate gwe kyajja agwirane. Wangobe ewuwo nga mmanyi tosobola kujja wano. Kati ki kino ky'okola? Kino tukiyita kirolensi ky'okola. Abula mbulira ky'ozze okukola. Mwannyina leero si byakuyomba. Ekindeese nina ensonga endeese ate nga nina essanyu lingi saalolenje mu ssanyu lyange. Essanyu lindeese lize kukwata mu ngalo kwebaza olw'omulimu omulungi gw'onkoledde. Era kimanye olwaleero nzize lwa busiimu. Zize kusiima manyi nazo singa kisoboka nandi kusitudde namu kubanga ky'onkoledde mu mirimu gye waakozere wankoledde guno nodda ne mukati era mpulira nina essanyu n'emirembe mu mutima gwange zize kwebaza Lawrence mulimu ki gw'oyogerako ogwo gwe nnakoze gwe wasiimye kasajja gwe nga tosiima oba leero ki kye nnakoze ky'osiimye Togama tomanyi mulimu gwe wakoze. Mulimu ki? Mwanyi naze nkwebaza olw'omulimu gwe wakoze. N'olyokodira ebisirani n'okuŋŋaanya ebisirani besaza nesaza n'olyokobikuba mu kika kyaffe mu famire yaffe. Gwe mulimu gozze okunnebaza Lawrence. Nga lwaki sikwebaza? Omanyi ebisirani byolese mu famire yaffe. Naye kasajja gw'olina amagezi. Nkubuuza olimu amagezi mu katu ako. Kankubuuze kisirani ki ky'oyogerako kye nnaleeta mu kika? Ntere netambulireko nga bukyali. Togamba tomanyi kisirani kiwaleeta mu famire yaffe. Kisirani ki? Kale n'okatumya. Muzeeyo amagezi tolina. Ky'ova wakuŋŋanya owaga sirani agebula ne bwe n'olyokogateeka mu famire yange. Ankubuuza, wano wali okuze n'otuuka emyaka gy'okufumbirwa. Wafumbirwa omusajja ng'akola mulimu ki? Yali wabuleega. Wabuleega wa bulo. Yali wabuleega. Kale n'omulaba nga kati njawulo ki wabuleega n'owabuloka? Njawulo ki erimu eri? N'ombonyaabonya okutuuka ku kino nkubulye Florence. N'olyokogira ebisirani n'obyajjako n'olyokobikuba abaana bange. Owooza ki bannange? Kati wano muwala wo bwe yatusooka okunoonya omusajja n'alyokaleeta omusajja w'emisota Samuyasi n'ekemaani. Ebyo si bisirani byo byennyini. Tebirondoola, tebivudde ku gwe kati bikute n'abaana bange. Kati njagala oddeyo bagambe nti Shoni Yeremi. Bagamba akabuuse buli katebu ke muleeta nja kabuuka watujja kubeerawo nze nakumala sha gwe bwe watunuulira olina ebisaanyizo ebibeera mu maka gange gagafaana bwe gati gwe tosobola kukibala abalamu n'omanya wawoja bwe mba nakugamba nti nneesonyiwa nga nakuta mba nakuta nakumala sikyakwetaaga oli mukwano gwange oba nagamba ki byonna tebikyakola naye Shoni ky'ogamba nze sikuyambangako lwaki ompisa nga atali muntu wano wayita mu bizibu ebingi ne nkubeererawo bwe mba nakubeererawo Shoni naye weekube mutima ombeererewo
Kali byalavu tubireke tubiveeko kubanga tesikyayina kyezza mabega. Okitegeera. Wasalawo wasalawo n'ogenda kali kamalaayako. Akakusalawo mu kusooka ssebo nze ne nkuddaabiriza. Shami. Tokiddangamu. Ate nkitegeera okuva leero sikunsiimira. Ali gwe ndina okwagala. Kati n'olwekyo kwata ekkubo. Kwata ekkubo fuluma obiri. Va wano. Shona I'm sorry. Toddangamu okummanyiira. Okuyisa mu kamwa ko ekigambo malaaya ng'okiyita mukyala wange. Tambula ogende. Tokiddangamu. Fuluma. I said I'm sorry. Fuluma nga sinaba mu mbeera zange zaabo. Kwata waki kye nsobola kuddamu okukola. Va waki. Kwata ekkubo ogende. Oddeyo nga bwewazze. Kubanga ekitabi ekyo kyengenda okutuusaako bw'okimanyi. Ojja kukira. Tambula ebigambo ebimu mubitegenderezenga nga mubyogera. Nga mwogera ku baagalwa ba bannamu. I said I'm so sorry. Fuluma! Fuluma! Sure, it's okay. Fuluma. Saagala onzije mu ntegeera yange ya bwe tukwate kuba ogende. Toddanga wano. Saagala bintu byakummanyira kuntuuka wano. N'omutula bwe. Sirika! Bwe! Oli wange. Florence. Florence oli wange sagala kumanyira. Ani mukuru wa munne. Ani mukuru wa munne. Oli mukuru naye wewe amagezi. We. Obadde chikule so. Wa kubabuko. We kangabiriza. Kati gwali nakola mulimu ki? Wa bumasi. Miro jinse. Ojinse Florence weddeko. Florence weddeko. Wabula gwe. Zijukira kugamba nti oli wange Florence. Ebyombogoliro genda bimbogolira nga ndi eri ewugo naye si wane wange. Oyina amagezi kasa. Tujie kebisirani. Oyina amagezi mkatu wako. He. Gwa akantu akakulu akakuze ketwandi bade twebuzaako mukika. Gwa nave gwa ali wanavamu ebintu ebyekisuru bwechi. Ne flole wasu. Wait. Sirika. Buli wakula amagezi ogalekawo. Buli wakula amagezi gakage. Naka nokumvu ma flole. Naka nokumvu. Kankubuze. Muwala oyafunya omusajja. Nze namulabidde. Nze namulabidde omusajja gwe yakuletedde. Totegera. Sakugamba? Ngwangamba. Sakugamba luli. Nti sakugamba ntino ogendo ozungana no busajja sajjo obulinga ngo bukamuje obukulwe. Ne obukola butya? Gogwe senga wabana. Aha. Go echo go akireta. Senga afuna omusajja omugaga ayine motoka, omusajja ayina kalina nabana bange bandi ode bakulabirako. Gwe basirwa zo kubatuso bakubye bisirani. Yeah. Wabulo manyide. Neka kuweno chance yesemba yo. Yesemba yo nezo kudamo kumanyira boti atenga ndi wange. Wano wogamba wano. Naye kochirabe. Ngwe wano. Galala kwa maka. Kochirabe. Kochirabe kubanga bulijo wano nangira. Nonangira obusajja babalega. Nonangira obwamba maso. Nonangira obwachi. Naye a. Nimbe sibolina. Eh, nkusekeredde. Laba mwalawo yageze ofuna omusajja. Yafunya oli omwavu asembayo. Ataina na wasula. Ataina na wabera. Semisota semiswa jude. Eh. Hey. Njagalo kubulira. Nebono otema obukule. Ngalo achi sibutema. Mwana mjima wa kuongozi. Gwe kenyini gwe nonye familia yafe. Florence obo ganyo kutegere nso ngeno. Nyo silani abana bange. Ngoba kuba kebi silani lelo. Bi wazunga nangu bijeru newe. Fe wafete tuwa kula wetu tu. Hey, chinko neda. Kuba nangu wano obisiri wano nangiro obisa jobwavu. Nema wala wababuleza. Kale, o ganyo kutegere nso ngeje mkugambi. Njaga lo kutegeza. Ya bidu ya tonenya. Biche bigeno. Florence tonenya. Vaku bana ba. Bwanu mbiye wange tambula ochacha lizo bugene wo obufunu mbiye wange. Nani kuloka. Nika kubali ni abisitani bika. Nage nja kuwa. Gwe. Kuwa. He olabia ndi kubuko gwe. Eee. Nani kubiena otemele taka ni abisitani nebi fumuka. Sigala wo tuchilabe. Nkulese bule. Sigala wo wala tuchilabe. Florence vaku bana ba. Kalawe kachacha lizo bugulu. Lava mbali ga. Zajja jawe. Kama katonda wange gwe nsinza ngo oli mulamu nga webale nyowe bali ddala kati kiri confirm di nti semisota ono sineke manyi ye baba joan ade sengale kano kakalo kafuno ekisajja akasajja nakonga kavu nga kavu akasinga ne semisota obwavu awo bulamu bujja kunnyumira eryato lijja kuba libalansinga. Enzi erungi wange erimuwe bimuli. Oli kimuli onyumira zwiki. Gw'oli mulungi.